Ewa Zubeda Byantalo si birungi eno bavuddeyo ne babeera ng'ate bamutabukira akatambi kaakano twagala tubeere nga tukakuwa. Shamimu TikToker. Nali mwana muto ng'ozanya comedy ng'olina omukazi gw'ozanya naye oba bamuyitanga ani oyo yali omuwanvu omunene ali ludda wa yalagawa. N'oyawukana n'omukazi n'oleeta omusajja gwe bayita Sulaiti naye yafuuka YouTuber. Naye kati Shamimu simanyi oba bakuyita Shamimu ani gwe akakazi akakadumpuni akampi. Shamimu wasooka n'oyo mukazi nga muzanya ebigundi mwazanyanga vidiyo zammwe nga zinyumira. Naye nali mwana muto nga ndi wa myaka nga 12 nga ndaba nnyo komedi wammwe gwe mwazanyanga no byantalo nga muzanya byantalo biki bwe bityo bakuyita Shamimu byantalo nga mwina akasajja ke muzanya nako mwefuula babba bammwe biki nga ndi wa myaka 12 kati nkaddiye. Shamimu kati wadda ku TikTok nakulabye nga owalampa kale nga towalampa naye owalampa buli omu. Shamimu ani akuzina sokunguli olina jeno olina ki full figure nasiba baani gwe wamulema omuliisa amatako omuliisa amazi omuyita fulungu omuyita biki naye gwe sikulabangako nga bakututteko yadde mukaguli. Shamimu nakulaba ndi muto naye kati nkaddiye nkulese ng'oli muto oli moto oli vampire oli kikakazi gwa kampi ka chimpi juni kakadumpuni mumpi awunya ttaka gwaddugaze emmere y'enkoko oli kakigwe kantu gwe. Bwe tweyongerayo King Saha naye wuno avuddeyo n'atabuka ekimutabudde nno nsonga za Winnie Wamami oluvannyuma lw'okuba nti no Big Voice yavuddeyo n'abaako ate okubuulirira kwe yawadde Winnie Wamami. Yagambye nti Winnie Wamami munnange luli eri ennyimba ze zaali zikubwa era nga ne challenges ze zikolebwa naye kuva we yatandika okubeera ne King Saha munnange ate ebintu tebitambula bulungi. Kino nno kyanyiziza King Saha n'abeera ng'ate ayanukula mu bukambwe obw'ekitalo. Ali akupromotinga nga kusindika akuteekayo ennyimba mu budde ng'abaana bakupromotinga bataguza ennyimba zo. Ekyo kintu nakibagambira nga akateeka no King Saha omuntu wena ng'oli star tekikiriza kulaga nti omusajja omwagala okitegedde yakutira future yo n'akutira culture yo simanyi kiki ogenda kuzaako okitegedde tosobola kubeera ng'oli ku mufu abantu bonna baboogera ku gundi yakoze bwati oni yakoze bwati nga gwe tebakulaba you get a point. Mweba Green family bampita Big Voice ombwati oli nanja Samira mujja kudenga muwagete busobola kwogera okitegedde oli yakubisa mwana wano kajje Beyonce wa Uganda ne mutemwatema amatu mwenanga mga banne amwise Beyonce wena mami awo wakutewamala. King Saha ali omweteekako nga kwa pass genda ku bigundi ku stage ebyakabi biriko abantu abangi nesikuddawo nti King temwogerako King takabati akubye kalija yonna agisudde okitegedde tewatali muntu akwogerako wadde ebyo ebintu byaggulya tebakwasa ne teyambala bulungi era yakusanga oyambala bulungi. Kino kyenkikubuulirira toddamu ofuna omusajja n'omuteeka mu kamera fa ku nnyimba zo okitegedde. Wantugenda mu Christmas teri kipaani kyebakutimbyeko nti nga Winnie Wamami wuuno wali olina mudra ng'abaga nti bakutimba okufa obufi. Winnie Wamami King Saha nze amawulire bagampadde nja kubyogera bw'oba munyigire no platform yange naye nga njogedde agenda yakukozesa n'akusobola tewakyali muntu akwogerako kubanga tolina magezi ebintu ebirimu amagezi bikole ki temusipresi nga muyembe nga mumuwabulamu abatalina magezi atalina magezi tewabula. Eno business ebeeramu calculations zange bingi nnyo tokwata bizinesi ya munno gitta olwapureshayo. Omuntu omulungi abamugumiikiriza omuntu omugumiikiriza atuuka kulyengedde ate mu bintu by'edduniya bino ensi yabagumiikiriza.
Mu mawulire amalala MC Katsi wuno n'avuddeyo n'abeera ng'ate atabukidde aba YouTube abamu baavuddeyo ne babaako vidiyo gye bakola ate era ne bateekako tayito ng'eraga nti baleese lisiti y'abawala MC Katsi be yasiiga siriimu. Kino nno tekyamusanyusiza era yavuddeyo n'abeera ng'ate atabukira nno ddala. Mbadde ndi wano muzeeyi wange muzeeyi mami nampeereza ka headliner kano kali ku YouTube I think oweyo Megatron ne abantu ba YouTube sika views ali temukisusa kyanga bagenda basuwinga buli kaseera kati guno omulama gwataddeko gwe bakubuuza abaana abo wabakebera gwe dokta waabwe family zaabwe ezivaayo uzimanyi bulungi family zozanyirako bana ngate likes zireme tutuusa wabi nnyo gwe siriimu gwogamba gwe nabasiiga waliyo nga mubasiiga oba wanyambako abana Uganda tetuleme kwagala nnyo kufuna nnyo mu bintu n'ebitabakwatako. Come on Megatron, you can do better. Mbadde nkulabanga oline nalongo kitone nga I think you're a reasonable human being. No tulantako omulama guno kale tujja kulaba bw'oba abakebeza ng'omanyi baradde tulinde tugenda kulaba. Speaker wa Parliament twogera ku Anita Amonga avuddeyo n'alyoka agamba nti bannange abamuwayiriza nti yeeyerusa si bituufu. Nenga lwaki muwayiriza Speaker nti no yeeyerusa agambye nti no eyo ye kala ye. Kala ye ate era munnange n'abalongo baabwe bali bulungi. Katubeere nga tubikuwa. I had some misguided Basoga call me Carolite, but this is my natural color, and there is a reason why my husband chose a Muteso woman than a Musoga. Our twins are not only beautiful, but also very intelligent. Full figure ne Junior bazzeemu buto okukwatagana bano nno bayomba we baddawo kakati bazzeemu buto okuba nti no bakwatagana naye nga ekiba leesa awamu kwe kuba nti basabula kakota group eno ey'Akasuku, Sharomu, Zubeda Byantalo, Ntambi okitegedde nno omukwano. Kakati twagala tusooke tubeere nga tukuwa akatambi ate aka Sharomu oluvannyuma lw'okuva mu kkomera yavuddeyo n'alyoka agamba nti afulu figure si yamuleetedde okuba nti naateebwa mbutawuddiisa abantu n'okwewaana nti munnange ye yalagidde abeere ng'ateebwa. Omukyalo omu yavuddeyo ne yeewaana Ndiki nze yamutadde nze amuwadde bbeeyi munnange judiciary ina protocol mwekolera kavidiyo yakampeeza njagala bana Uganda yenna ali eyo njagala omanyi poliisi ye Uganda bw'oba omanyi rights zo ba mu baneeza empulungusa entono ezirimu gavumenti si bwekola nenga owekatwe mukambwe era wekatwe bw'ona ogenda n'omwogerako n'owa n'obujulizi ng'obulina nti nze yampisa bw'ati ne bw'ati mu kintu tekiri mu mateeka era ajja kusaavinga bajjamu panishinga Shalomu. Tewali muntu wano avaayo abagamba nze nalagidde judiciary nesonyiwa nedda mukwano judiciary ina kwetambulira munzo abalagidde abalamuzi tebalagira akamuleka ali Christmas ne family ye civilian abakuli. Yes, oye Sharom ngali ne Zubeda Byantalo kakati nno Tamale Mirundi Junior ne Full Figure bayina kye bagamba wano batabuse basabudde group eri katulinde ate bo kye banaddamu. Boba wazze emisango manyi emisango gyozizza omanye woyino gisolovinga oleme kwenoonyeza mirala kati oyongera ku fayiro ayongerako ndala by that china ne fayiro zendala tuyinza n'okwanga olwaliro ziri sanctioned oba okwosenja oba after Christmas zize kati oyinza okulowooza nti maybe nze sisuubira nti oli maybe you just cool down omanye nti wakola mistake ensobi zikola nti zigonjolwa abantu onosigala ng'okalambadde ng'amalala ojja kuddanga kabina katootoolo kati wamusonyiye n'omuwaayo ali Christmas n'aba kyoga atuddayo nakugamba sigaba weyi ate nkumanyi mami Jennifer nkumanyi gwe tosonyiwa so wamuwaddemu buwi ali mbawulira bewera group eyo Samaongo ono wakakaya gatako mamwa baga nti nabo ojja bawulira I'm here. You are here and ready. I'm already more than ready. Boba mnaitwa lero zida bansange
nsobola okgendayo nemusanzayo fayiro gwaoli abakwagala oba nti mwagala ngendeyo gwe teweetwale fayiro bagikoleki zinansanga fayiro ziyinza okunsanga so ensi mugigyeko amaanyi nga we bagamba ekyokubiri tofiira ku muntu ekyokusatu njagala mumanyi nti ffe tuli b'amaanyi omuntu tosobola keera ku makya n'oyagala we branding obeere nga junior avuma maama wange tosobola keera ku makya maze n'erinnya emyaka 20 twakusangawo nayimba nga ndi wa myaka 13 nze nga ndi mu ssomero olwo nga ne tiktok tenabaye wadde facebook wadde ki ng'era mwabaliko baze mwogera ku kyokusiba esawa yaleero boogera ki babadde bakikozesa freedom just journalism is not crime bakikola ki I think nti mu America kati UK kati yakasiba abantu abasukka mu 10 atapulira ati n'omukubayinayo fayiro y'okubba omutwalo seteza business mama Munira abandiza ddala edduuka lyo yakolera obubina naye obutiiti mukazi ali bweru akuba ekyeyo mukazi wattu ne fayiro weeryawo nzigule wasooka juza ezo fayiro nga tena juza naye fe twagala okubagamba nti weetuli ekisinga okubaluma tukimanyi tuli energetic tuli bakabi tuli b'amaanyi mulwana okutusuula bamulwana okubeera ffe mugenda kubeera ffe ne Samaonga gyewenku temulibeera kubeera ffe twali bantu be nga tuli ba mikwano abe n'enkwezi Samaongo njagala okwogera loud and clear kambe loud and clear muzayi sendi we yabadde akola talk and talk show yabudde n'agamba nti Samuhanga kyekizibu buli omu alwana kubeera naye kuki Samuhanga ayina ki omutto guluma wiki mutto guliko ki mwafunangamu ezo nation tusobola era akyalya kuffe exactly ne muzayi mirundi omufumu kyamulyako ffe tulina page zonna ziriko mmwe tulina page ziriko bakitammwe ne banyammwe ne ku YouTube za nomamamajia nomukwata video nga akabano kabo olwabawe nomukwata nomuteka mu kamera nakati ku YouTube channel kwali nogumba kitawe nga mulamu nomulambo nogukwata nakati ku YouTube channel kuli era guchakulisa tuli income za muntu jeka amazi I know mutuvire ko da tuli income za dala twabalisa ate tuli babei musimeeko ewa mwali omuntu gase batunza mu kamera nakola views mugera mu interview nga banyammwe ne bakitamwe ne batunda lwaki mu interview lwaki mufira kuffe kitawa avuga boda daga abantu ababoda boda embeera gye bayitamu kolako video ku YouTube ng'olaga kitawo n'ennyo bo tebaliiyo ngale muboogera nga bambala ebijaketi omunaano babuuze bawulira batya lwaki mubeera ku baffe so tusiimeko temuli waffe kubanga tuboogerako mu ne just twekaka olwokuba nti mutwenyigamu mutwerimbiseemu mwefuutiika ne musigale nga mutambula mukakane sala ku mulimu tetugenda kusika wana tubadde ne advisor for figo obaka bwobawa bonna mbagamba ekigambo kimu I'm ready more than ready I know what I'm supposed to do that's why I'm doing that second mbagamba ekigambo kimu please give me a break bakwemu break bakuleke ate next yogera kati bitu by'amaanyi siri twini nti nalo gwe najja naye I'm only one, but please me. Please. There will always be one full figure. Yes. Ne bwendi fa. Mama Fangon. Ne muyinza kubeerawo mutya wessiri. Wamaka fana nyinga TikTok. Ngane jina tetuli mu gwanga. Tetuliwo. Muli awa. Samaonga anali awa. Samaonga onoli awa gwe bibotambula obigula. Andawe amabete ne gakubagana. Omugole waffe omu bw'ati Desire Luzinda kw'ossa n'omwami we Levikson munnange nga woli mu kulabaawo babadde bali mu kuba nti naate babeerako n'ekiseera eky'essanyu nga woli mu kulaba akatambi ako naye munnange comment section babadde nga balina ebibuuzo bingi bye babuuza Desire Luzinda. Ono yavuddeyo n'alyoka agamba nti naye lwaki wazirika luli nga babuuza Desire Luzinda mbu lwaki yazirika luli. Ono n'agamba nti mbadde mmanyi
ali lubuto bwe batyo nno ng'ate we balemedde ku Desire Luzinda naye ffenno tubaagaliza obufumbo obulungi era obalaba nga munnange bali mu ssanyu. Amawulire amalala ge tuli mu kuba nti nate tufuna wano ku News Spark channel twagala tubeere nga tukutwalako ewa Godfather. Mickey Sims tufani yakuba obukadde 4 nkeredde mu story mu Mickey Sims tufani yakuba obukadde 4 twamanya kasita twalaba emmoroka ezo eziriko ennamba ne tumanya obwongo bw'omuvubuka omuganda awo we bukoma kasita olaba nga atandise okwambala zibulingi ayambadde engatta empya ng'omanya alina gwe yabbye kati omuganda bw'akubba tonoonya nnyo gwe Dabbalio sirike mbooti olinda akyusa embeera mu nnaku ezi omuganda bwabba ssente alina zirabika nti yazibbye omuganda bwabba ssente alina zirabika waliwo ne yazibbanga wano mu Bagundi wano n'alyoka dya ne yeeteekako olukulumula lw'emmoroka alina emmoroka nga 6 zimugoberera kati bayaddawa mmwe muwiriwo kujja kufuna mu busente kusiraana kugenda kufuna mu busente kusiraana kugenda ani abagamba nti okubeera ne ssente kwe kuzirabika oyagala bakuyite mugagga ku myaka 3 mbu bakuyita mugagga taata oyani mama oyani oli kyemeza nawe wakwatanga nnanda mbu aze ebbanga ddene n'obulumi ku mutima gwange n'ebiseera ebisinga ntera okwegumya naye nga sina gwe nsobola kugamba nti oba mpulira obulumi gundi naye teri bulumi bwe nsinga kuwulira mu biseera bino eby'ennaku enkulu mpita mu bulumi mpita mu maziga mpita mu kusaanawo by the way but ndi strong teroyita mu bizibu ebinene naye buli we ntuuka mu nnaku enkulu zino kubanga zinzijukiza nnyo mwana zijukira mama wange zijukira jjajja wange twabanga musanyu nga tubeera mukyala ewa jjajja mama waffe nga beera Kampala yali mukyala single mother nga taata yali yafadda nga yavayo nadde ewa taata teri gwe tumanyiyo naye nga mama waffe ayiiya buli lunaku olukulu lwanga lugenda kutuuka najja mu kyalo n'atugulira ogwo omuceere ogwo n'atugulira amakuroni n'atugulira engoye n'atuleetera nga zinnigiina nga tushayininga mwana jjajja waffe twali balunzi ku kyalo olunaku lw'okusala embizzi asala embizzi namba ne tugabanya ab'ekyalo nga tubeera mu kwetala nga twokya obucomo olunaku lw'okusala ente ng'asala ente n'agabanya ab'ekyalo jjajja wange yatukuza yali mugumba teyazaala mwana ku nsi era mama wange yali amuyita ssenga yali muganda wa taata wa mama wange sakyatuuka mama naafa emyaka negijja nga gitambula nga tuli ennaku enkulu nga mama yafadda naye era tusigala mu ssanyu ne jjajja waffe jjajja nga atusanyusa tetwalina kkojja tuliko tetwalina taata mutaa tuliko tetwalina ssenga kaabaani twali awo ng'era famire yaffe ya jjajja gwe tumanyi ye taata ye maama ye buli kimu naye natuuka nenyingira ekibuga nemba nga nsobola okufuna akasente kensobola okuwa jjajja naye we nali ntuukidde ku lyengedde lwe nagenda eruzira era Christmas eyo jjajja wange lwe yafa jjajja wange lwe yafa nga yafuna pressure ey'okunsibisa nga ndi mu kkomera naye buli we ntuuka ku lunaku lwa Christmas ate si jjajja wange yali baddewo mwana neŋŋamba oba kanteeke ejjoyi mu mmotoka kanteekemu taata we nteremu jjajja ettooke eddene muteremu gomesi ekitambaala enkoko mbitwalire jjajja wange naye taliwo sina we nsobola kufuna mirembe emikwano mutubeererawo abantu abalala mutubeererawo naye ate waliwo obulumi bwo kati essaawa zino gyoyo ali walala taata we ali Masaka simanyi oba ali kuki
ng'ojjeewo ekyama ekikulu nti ngenda kuyimba ku Christmas tewali kirala. Olwo lwembeeraawo ne ŋŋamba fenga tetulinga abantu balala. Fenga tetulinga abantu balala. Baba mu ssanyu naye nze essanyu lyagenda. Essanyu lyagenda. Ennaku enkulu lyagenda. Naye kyensaba mwenna abali eyo bamulekwa enfunzi. Mugume okusingira ddala obulumi buluma nnyo nga toyina maama toyina taata n'akukuzizza nga yafa. Naye omukyala eyansibya wanteekwa obulumi ku mutima byonna nga byali baddaawo nti okufa nkimanyi kubaawo. Ti bazadde bange baafa ne jjajja wange yafa for nothing. For nothing. Naye nsaba Mukama obulumi bwonna bwe mpulira abunzijeko abuteeke ku muntu omutuufu okubuulira. So nga nze ng'omuyimbi w'eggwanga mukwano gwa Mwanko 10 kyobalaba mbeera ntetenkanya ndi mukazi munaku. Mundaba mu buteete, mundaba nga nkuba obulango, mundaba nga nkola kingangezaako kuyiiya. Olumu ssente y'okuyimba weba teyingidde nga ngiye endala. So bwe ntyo abantu mwenna mbaagaliza amazaalibwa ga Yesu Kristo kuba Katonda era yatukuuma te Katonda ye Katonda abamulekwa bonna. Oba obeera olina kukubira akasimu g'otasuubira, olina kuteerako kyakuteerako n'oddamu amaanyi n'ogamba kale kasa tulinawo abatwagala wano. Saba Mukama bafanzi bange mikwano gyange mwenna sijja kubamenya mannya. Buli muntu ambeereddewo mu bulamu n'abantu abambeererawo ku ssaawa nga nsibiddwa. Mbaagaliza Christmas ennungi. Mbaagaliza omwaka omujja ogw'essanyu. Mbaagaliza muyite mu kalulu mu bulungi. Naye temuva ku Katonda, temuva ku maviivi. Manya amaziga gabaawo n'essanyu lijja kujja. Jasino bye byange. Merry Christmas and Happy New Year. We love you. Yes, munjagalire joy. Nange munjagale. Bwete ettambudde obadde mulabi mulungi olw'okwekumira ku Newspark channel. Kankusaba obeere ng'osubscribinga, olikinga n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Beera bulungi, weeraba.